They are using the old script to run. They are using the old script to run their countries. The old script that cannot work. Watch, you see how Museveni will go down. He will go down. And he will go down very badly. He will be chased out of the herd like an old, tired lion. With the son as a general? Pardon? The son? Yeah. That will be the first to be chased out. He will be the first to escape from Uganda. If you hear a Muganda talking, Fungabaganda, you know he's an enemy, and we shall crush those enemies, as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by word. And if you go beyond word and want something else, you will also get it. This is not the first time. Mateeka simanyi drone gyeva. Nze nali ndaba nakula mmanyi ti ne bw'aba wa poliisi nga nzizizza omusango baba mugamba okunkwata ajja ne warrant. Nagamba weetaagibwa ne gundi. Era luli edda nga bo baba wabuwina kiggo kiba kimpi bwe kiti. Nti bwengezaako okumukuba oba okulaga ankuba. Naye bw'oba tokoze ekyo mugenda n'okunyumya munyumya ne mutuuka ne ku counter ya poliisi ne okola statement. Bw'omala okukola statement ne bagiyitamu ne bagamba naye tetumatiza n'olwekyo tojja kuddayo eko ojja kusula wano n'osula ku poliisi. Era kyova olaba babawa essaawa 48 okukukuumira ku ki ku poliisi. Bwe zibalema kubanga bamatidde bakutwala ew'omuki ew'omulamuzi. Tulabye ba honorables opposition yi baddewo ba nambozi bonna nga bakyali wamu tewali division ino simanyi no nupu simanyi no biki nga they are all united. Kati simanyi what happened. So I'm calling upon our opposition abali in parliament but tuyambeko to raise this voice ku platform ya parliament. Kubanga buli omwali asirise simanyi kyabaawo ne division yonna eriwo please enjawukana musooke muzisibe ku njegere tulwanire wamu kubanga waliwo eyayogedde ekigambo n'agamba nti leero kiri waffe enkya kiyinza okuba ew'omulala so Erias ajja kuvaayo leero ate enkya wabeewo omulala gwe bayingizaayo. He has been there almost for every one of them. It has been disheartening to see that no one in parliament is coming out anywhere to talk about Salongo's arrest. Yet when one of them is arrested, even if it's a different party, not PFF, he always comes out. Kakati mukyala wa Ssaalongo Erias Lukwago si mumativu bannyabo ne bassebo na byonna ebigenda maaso agamba nti abantu abali ku ludda oluvuganya enjawukana bataddewo nnyingi zino nno zibalemesezza okubeera nga basigukula embeera batuusibwako. Mukyala Ssaalongo Erias Lukwago n'alongozaawo edde agamba nti omwami we abantu tebavuddeeyo kuvumirira bikolwa bya kumukwata mu ngeri gye bamukwatamu. Naye olunaku olwaleero tugenda kubeera nga oba oli awo tudetecting ensonga eno mu program detect. Joel Ssenyonyi y'omu ku baavaayo ne boogera ebimu ku bigambo omukyalo ono byakootinze ebyokuvumirira embeera abakyala abasajja ab'ebyokwerinda engeri gye bakwatamu Erias Lukwago. Wetwogerera bannyabo ne bassebo omukulu Joel Ssenyonyi amaze okukakasa eggwanga bw'ayise ku kibanja kye ekya X n'ategeeza nti abasajja ab'ebyokwerinda bali mu mmulukira lukwe. Essaawa yonna bagenda mugatta ku musango gwa Honorable Muwanga Kivumbi ogumuvunaanibwa mu kkooti e Butambala eyo mu musango ogw'okuba nti alya mu nsi olukwe treason. Agenda gwa butujju terrorism okusinziira ku mukulu Joel Ssenyonyi. Tugenda kukulaga engeri patterns bwe zigatta oba bwe zitagatta. Yawandiise n'agamba nti ategeddeko oba agambiddwa nti abakulu bakola kye basobola kyonna okumugatta ku musango gw'obutujju fayiro eyo ey'e Butambala era nga fayiro eno
eriko n'abantu abalala baki bayitirivu nnyo. Kaakati tugenda kutunulira engeri gye kiyinza okusoboka Joel Ssenyonyi okugattibwa ku fayiro eno. Omukulu Jano Kahindo Tafire waliwo audio yalinkinze ngenda kuwamuko kati nnyo brief mu audio eno abasinga temwategedde bulungi biki ebyabaddemu n'abalala baginterpretinze mu ngeri gye balabamu ebintu naye okusinzira ffe ng'aba Naviki exclusive twalabye audio eno ng'erina bingi oba oliawo ebitasobola kunyiiza Jeno Muhoozi bwe kiba nga kituufu alina obusungu obw'ettumbiizi bw'asobola okuvaayo n'anyiiga mu mbeera efaanaganako obw'etyemu oba endala. Abakulembeze ab'enjawulo bagenze maaso olunaku olw'ejjo naddala abakulembeze abayisiraamu bakyaddeko ku muzikiti ekibuli era bano bafunyemukko n'ekyokulya n'omukulu w'ekibuli oyo omulangira jjajjaffe Kasimu Nakibinge. Kakati bwe tunaakujjako awo Oweekitiibwa Katikkiro Dan Mulika yeebuuza omuze gwa drone wagye gwava mu mbeera eyo oba mu mbeera endala. Tugenda bitunuulira ebigambo bingi oba oliawo tulakalira video yo Katala nkusabye giwe buwika like kigisobozesa okudduka ku speed etenkanika information etuuke ku buli muntu yenna ayagala okugiraba n'okugiwuliriza. Mu studio siri munzeka mbeeramu ne mukadde wange buterevu nnyo Haji Ali Mustafa yanyumye dda. Haji, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalungi abatulaba abatulinze dda tusanyusa okubalaba. Tubasaba okutuwuliriza n'okugoberera insha Allah. Amina. Kale ndowooza tutandikira ku nsonga y'omukulu leader of opposition ebigenze maaso mu ggwanga bibadde bingi. Jeno Muhoozi atwitinze tweet nyingi buli lunaku abadde nga ajja n'atuwaayo ekipya buli lunaku ajja n'atutegeeza nti obuyinza buli mu ngalo ze ttaano. In fact yategeezeza n'okutegeeza gye buvuddeko awo nti essaawa zino ye CDF yekka ali mu ggwanga lino Uganda naye essaawa eziddako oba mu budde obutali bwawala agenda kufuuka pulezidenti w'eggwanga. Ekyo ekigambo ye yakyeyogeredde mu biwandiiko bye byawandiika ku mukutu ogwo ogwa X7 Haji Ali. Kakati Joel Ssenyonyi gwe tubatandikira wavaayo n'otutegeeza ku mukulu Ssaalongo Erias Lukwago n'otugamba nti essaawa yonna agenda kubeera nga ateekebwa ku fayiro eya Dr. Kano Kizza Besigye. Entaayite yasala fayiro gye twaddamu okulaba ng'evugibwa mu kkooti e Makindye nga bamusomera musango gwa kumanya ku butujju n'abusirikira kumanya ku lukwe baawolereza mu kkooti lwe baali bapanga okukwakulako gavumenti ya Museveni Kaguta Yoweri n'alusirikira n'atategeeza kuba byakwerinda. Joel Ssenyonyi ne leero yeeraliikiridde. By the way Haji katusooke tukwebaze nga Bannaviki exclusive gw'omu ku bantu si gw'omu wabula gwe muntu eyasooka okuvaayo ku intaneti kuno n'ogamba nti obufu tubujje ku biwandiiko simanyi okusaavinga Jeno Muhoozi obwenyi tubuteeke ku nsonga emu ya fayiro kwe bagenda okumugatta. Weebale nnyo okuba n'eriisa ejjogi walabira wala era bannansi baakwebaza ekintu baakitegeera ne bakakinga app na buli kimu. Kakati Joel Ssenyonyi ye tewamutugambako olw'ensonga tewaliwo threat n'emu. Embeera ye neegenda maaso mu ggwanga kisoboka okumuteeka ku fayiro ye Butambala ataali Butambala watalina lutemya lwa liiso Viki neerabiddemu omwaka gavumenti ya President Museveni eno wakati kino ekisanja kiyinza okuba kyakusatu bwe baakwatira ennyo abasiraamu ennyo ku Lukaihulo yali aduumira poliisi nga tekuliiko naye bwe wavangayo nga bw'olaba kati bwe tuvaayo n'ovumirira ekikolebwa nga naye bakugattako enkyanga bakunona baabakwata nnyo naye ng'ekikwasa abantu nnimi na mimwa gyabwe. Omwaka ngwerabidde kati olwaleero fayiro tulina weezi bbiri tulina eya Nuupu yeriko Muwanga Kivumbi yes yagikulembera kati tubeerawo n'eya Besigye Nobedi era yagikulembera. Ogenda kulaba ne wali nga bwe nkugambye ku basiraamu abantu beerabira baakwatanga nga tulinawo fayiro 3 twabeerangawo ne fayiro eza bbomu
eya Jamiru mukulu babayitanga bani abaki abajamiru mukulu babayitanga bani akabinja ako ngenda kafuna kati nga bakukwata nga bakuteeka kabinja ako akajamiru mukulu waberanga wakabinja akakeeto akamoga akakamoga nga bakukwata nga bakuteeka kati nga file twinesi biri kane kati bwekifaanagana olwaleero era abantu batuuka okusirika ebyokugenda ne babivaako kabinja ka ADF bwe kati bakayitanga ake ADF kaseese ngere bakukwata kwata wano wa ADF nga kasaba gamba nga wa ADF yalabikako ABC nga gwogenze okutegera bulungi kati tubeerawo n'akabinja nga kagamba nti ono yalwanyisa kakeeto kwanga okulonda okwo awe bakwatira abasiraamu okulonda okwo okwajja kwokwaonoza mayanja weyesimbirawo mayanja wa jema kati bamale bawe kakeeto pick up otegedde bulungi ebyafaayo nerabiddemu katonja bwendi bijjukira ngenda kujjamba buulire bakwata abasiraamu bangi bannaalumanya ne ssaalumanya babayoola babavuba n'abamu bakyaliyo bayizawe bavundirayo gye bali tebajjanga na makooti babava nako gye bali kati olwaki kyenkuganye tulinawo files Butambala neya treason kati olwaleero obukulu buhozi bwana amanya nti gwogwawa Butambala oba high court ono ali wa Nuupu kubanga abanuupu bonna bajja bateeka kuyaani Mwanga Kivumbi kati bano bonna abasigadde bo bagenda kugenda kuya Besigye era ojja kubalaba bagattagana batya okutuuka ku files zino kyenjagala tutegeeze eggwanga nonti kutegeeza buli we bakwata abantu bano ku misango egyekuusa ku byobufuzi bagireka file nzigule bateekako akagamba others bakyanoonyereza nezirira bwe zaalinga tekubaako file eri fixed nti state beenoonya baweddeyo erekawo omuwaatu ogukwatirako abantu abala kino tukirabyeko ne ku file evunaani weba edi mutwe ekyali nzigule newankubadde nga wakyali abavundiddeyo mu kulimandi era bakyabatwala era ojja kwesiŋŋaana nga gwe bakutte owekaamu okyono munnamawulire alinga ffe wano tabs naye yagenze kuyaba edi mutwe nga ye bamututteko tegeza efayiro tulina 3 era ojja mwesiŋŋaana nga naye afubutuseeyo kuba mutadde gwe teweewuunya nti omukyala be bakwatira embalala bagundi bonna bwe babaleeta babateeka kuyaba edi mutwe naye nga tayito yaba edi mutwe yakubba simu na sweta olwaleero yazimba tugamba ki tebe na byonna bibeerawo lwaki lwa mateeka na ddembe lya buntu kulinnyirirwa mateeka okugajjawo n'eddembe ly'obuntu okulirinyirira kitegeeza mu ggwanga muno abantu balina kusirika olwaleero ekivunaanya Jowero nze ate bwogenda okitunuulira lunaku lwokusatu luza lwali lwakusatu kubanga Lukwago bamukwata lwa Mmande yali mu palamenti n'ayita ab'oludda oluvuganya bonna ne batuula n'ayogera ebigambo bye yayogera kyekyali kimukakatako nga bw'atayogera tetuyinza mugamba yakola naye ensobi kyali kimukakatako okwogera era bigambo bye byayogera byempuliramu yagamba ngenda kuwandiikira sipiika ayite mangu paliamenti etule tuteese paliamenti eteese mu kumenya amateeka okutyobola eddembe ly'omuntu Jowero Ssenyoyo bwe baali batudde awo tagambangako nti Lukwago talina musango okugjako nga namufuna bubi wabula era abantu bonna abadde bajja boogera teriyo abadde agamba nti Lukwago talina musango kubanga tukkiriza omuntu
abeera suspect mpaka lwa kooti lwemugamba toyina oba okola ki oba oyina kati Lukwago nkwata ya Lukwago buli muntu yenna gye yavumirira tetuwakanya musango naye enkwata gye bamukwata owekitiibwa Muhoozi omuduumizi w'amagye omulungi ekyamazima otaputa bubi bigambo n'abataputa babitaputa bubi teri agamba nti Lukwago wamukutte nga talina musango buli omwakkiriza nti kooti era kyova olaba nti abantu baasanyuse nnyo okumutwala obutaazi mu kooti nti alabiseeko avudde gye baamuteeka avudde mu buwambe tubamusuuzizza bonna kabe mukazi we kaaba oli abadde omumyuka we nga Lord Mayor bonna nabawulira bulungi ng'essanyu lye balina nti presa yetutaddewo Lukwago bamusudde tuba mu busuuziza n'atwalibwa mu kooti dwaki kooti emuvunaana emisango gye yazza oba oli awo bano bagirabanga gyegiri kyekigambo ekyo kati ne Joel kyekyamukakatako ku lunaku lwokusatu okuyita mangu parliament naga ngenda kugiyita sipiika awalirize Lukwago bamugye bamuleetewa mu kooti oba oli awo era nekiyamba kubanga yali taga nti ngenda kuyita parliament Lukwago bamugee talina misango tebayogera ku misango bayogera ku nkwata oba embuzi bwawo gye babuzaawo kubanga ebiseera ebyo obudde obwo buli muntu yayogeranga Lukwago bamuwambye Lukwago yawambiddwa si yakwatibwa ebintu bino bibiri byanjawulo kukwatibwa n'okuwambibwa kubanga tumanyi obulungi nti gwe bakwata poliisi yekunona era nekutwala ewaka oyo bamukutte oba poliisi yakusamoninze ibutereevu oba kooti yakusamoninze naye amagye buli gajja okukunona okwo kuba kuwamba kubanga mu tteeka erikwata amagye terinaawo kifo kikwata abatulaba n'abatuuliriza mu ssemateeka w'eggwanga eno kwe tutambulira mu mateeka amalungi amagye gaffe tegayinaamu kawaayiro konna kagagamba kukwata oli ne bwabanga ng'emisango gye bamutaddeko kati gyegya Beesige emisango gye bamutaddeko gyegya Muwanga Kivumbi era poliisi yekola ki yevunaanyizibwa nejja nemukwata nemuteeka mu mikono gya kooti mwe ne mujja kuwa bujulizi bwekityo bwe kiba kati Joel Senyi teyakola nsobi bigambo byekyo kyali kimukakatako ng'omukulembeze ali ku ludda oluwabula gavumenti ng'omukulembeze ali ku ludda olukulira abali ku ludda oluwabula gavumenti mu gavumenti yaabwe ey'ekisiikirize ekyo kyamukakatako okuyita mangu abantu be bonna ku nnaku lwokubiri ne batuula mu mangu ddala n'agamba ngenda kuwandiikira sipiika tuveeyo ayite parliament twemulugunye mu kuwambirwa kwa Lukwago kuba omuntu yali tanaba kutegeera wagye bamututte kiki ekiremesa General Muhoozi okutegeera oba okuandastandinga abantu bano omulanga for example gwe bavaayo ne bakuba obugambo bye boogera birina kye bimukosa ebimu ne bitandika okumunyigebbwa nti bimukosa bimugattako kinene mu busungu bwe najja n'asalawo mu nsaawo efaanagana bweti nakyogera dda wano era nkyakiddamu ekimukozesa ebyo byonna maanyi buyinza obutalina mu mateeka bwobutakozesa kubanga ow'amaanyi yetakozesa mateeka ne bwoli bw'oyagala atya ye ow'amaanyi asaba bw'akwata ye talinda muwa ye asaba atoola ye w'amaanyi kati kyekikozesa CDF bwe nadde ntunulira ebigambo owekitiibwa Joel Ssenyonyi bye yawandiise yagambye nti bamugattaganya ku musango guno bwe nalabye ebigambo bye nendaba omukulu owekitiibwa Ibrahim Ssemujjunganda nga yasaasira busaasizi munne Erias Lukwago olunaku lwe bamuleeta mu kooti naye ne yeebaza Katonda nti kisingako okuba nti ali mu kooti
I mean kisingako kuba nti aleeteddwa mu kkooti atwalibwe mu kkomera okusinga lwabeera mikono gya General Muhoozi. Yeetegeeza ensonga lwaki yabeerawo na mu kkooti eyo nti yafulumamukko mu ggwanga yagenda Mecca ndowooza kukola umra ebiseera bino, naye bwe nabadde ngezaako okuinterpreting ensonga okwo tekwabadde kudduka General Muhoozi kwabadde kumudduka ebutereevu. Ekyo kituufu tekiriko na kubuuza. Sekawuka kaali kakulumye weetegula mangu. Ebigambo bino teri atatya. Era nze avayo n'asekerera gundi Ssemujju nti yatidde n'adduka alimba. Aba alimba. Okutya Katonda yakututeekamuko kwa mbutonde. Atatya, omuntu yenna atatya taba na nsonyi. Atatya? Bw'oli bw'aba tatya aba talina nsonyi. Ate atalina nsonyi aba tatya. Oba bantegedde? Omuntu atalina nsonyi tatya. Ate atatya taba na nsonyi. Asobola okukola kyonna akikola kyemulowooza ne kyemulowooza butereevu asobola okukikola. Ya naye omuntu atya yoyo yaba n'ensonyi n'asonyiwala mu kyagenda okukola. Omuntu alina ensonyi omutima gwe gusooka okutya ensonyi ne zijja ku kyaba agenda okukola. Kati Ssemujju Nganda nakyogera nga ntudde wano nga nti lisiti eriko abantu bangi naye wamuteekako era watugamba yayinza okuddako. Nekugamba yayinza okuddako ke bamaze Lukwago. Noyogera ku Charles Rwamushana kati yalabika asiba mu office g'abanene. Nenjogera ku Salamu Musumba. Bwe nalekayo yali mukaaku. Ebayira we ne mukaaku. Ne mukaaku. Ndoza gwe nalekayo. Yes. Nekuwa nti abo bonna bajja kukwatibwa. Nenga bakwatibwa mu mateeka oba si mu mateeka era wetukyakubira omulanga nti kati nga bonna ebanyi disitulikiti yamaze okuvaayo nti babaagala kati omukulu omuduumizi w'amagye amateeka gabakwate kati atereeze babawe samali babayite kubanga olwedde buli muntu yenna yamaze okutegeera nti bakola batya nti babeetaaga n'omusango ne gutegeerekeka n'engeri gye baguzzaamu ne batuuka noga nti omujulizi waabwe asooka muzungu. Ye mujulizi asooka mu musango guno mu bye baakola eyamanyako ku lukwe olw'okwagala okuvunika gavumenti ya General Museveni n'obutambi ne baga bwamaze okutuuka omuwabi wa gavumenti state abulina kakati obujulizi webuli kati atenga abamu ku bannamateeka abayina okubeera ku defense side batandise okuyolebwa babadde tebannaba kujja obujulizi obwo nabamala bakwata babateekeko kubanga nabo babaddeko ne bannamateeka babaddeko. Njogera yekyuka naye ebigambo byebimu kati nga bwola ebyalukwago ebyakyuse Mpaaba ye yakyuse wamanyako n'otaloopa mbabuyinza nga gwe looya w'abantu kuba gwe wali omuwabuzi waabwe mu kye bagenda okukola bakonfesinga gy'oli gwe n'otayogera eri buyinza yensonga ekuteekesaako ogw'okulya mu nsolo okwagala okuvunika gavumenti ya General Museveni. Okitegedde bulungi. Kati olwaleero Ssemujju Nganda musajja wattu ye bwe yategedde n'amanya nti sirina wenyinza kufuna visa ssaawa eno kanteekewo tayito ya Umula abawalabu visa bajja kugimpa. Honorable Ssemujju Nganda engeri gyatakyalina na passport y'abadiplomasi abadde sikiwati abadde yagizzaayo tebannabagizaayo babasaba bazzeeyo abadde tannabagizaayo kwasinga abadde yagizzaayo tekolebwa mu nnaku 3 okukyusa. Kwa Ssemujju Nganda ku Monday yaliwo wano atambula ndowooza lwakubiri era bwe yamala okulya ebigambo byange wano kwentegeera nti abantu namuga nti banga Ssemujju Nganda bonna bwe baali boogera bonna ng'obwongo bubatadde ku kipapula. Era naye ku Monday bwe yali ayogeraga nti Erias Lukwago yakedde ng'olwali tugenda kutwala Samali kunoonya CDF waali kumuwa kisamuli kye nga bamuyita mu kkooti. Ssemujju Nganda ku Monday bye yasiiba ayogera buli abaamuyitaga ku mawule nawwa bonna naye bwe tumala okwogera wano ku lwokubiri nti ebyo byoliko oli ku bifu lisiti yammwe yafuluma dda nga mwenna mwetaagibwa ku fayiro yaani
ya Kiza Besigye ndoza amakunda amatuna agakunkumula naga bino tuli kubirala kano kabadde kalala katego kalala kubanga yeye nyini nana yogera nengamba bwe muba mu kakiiko walitotulako ne mwasobola parliament ya mtu aliro ebbaluwa na yiri receiving anokona ko stamp ne bakola ki ne bakonako nenkera naga nti nze sigenda mu badikula Muhozi general kaya timulamuzi kyana amuyita abiwulire yali badde na waddembo okugamba nze temumanyi nti ndi wa maje Samali alina kuvaawa Makindye yebensa morning yanti yamaje koti yamaje kwa yaddawo bwe awonja kugenda mwawabyo wafu era kipapula byakikuta na kisomako mwawa kyote ikwasa lukwago kati semujungana ati kulokubiri tumalo byogera yasiba anyonya visa eriyo ku Saudi kwa ambasi ya Saudi eriyo kumpi emfulumya era olwagifuna be naddukirawo olwokusatu yakeera ku macha naga nti wano n'abinyika mu nsuwa ngenze kukola wumula era olwokusatu yali ali mu kutravelinga ku macha atambula amawulire ga kooti gye gamusanga ali mu nnyonyi anti Erias Lukwago bamuwandudde ku lwokuna bamututte mu kooti bamusudde ekira kati abantu abategeteese mu Uganda ngata wano okumpi ekira kubanga ye yalinya lwakubiri kiro Amiru akusatu kiro yalinya lwakusatu kiro semujungana n'atalabika kola ku kisaje abanga yali fuluma lwakusatu ekiro ku kisaje baba sana yasiba anonya visa afulume gwanga fafe twabyogera ku lwokubiri ku lwokusatu n'anyonya visa all right ekiro ekyo lwamalo gifuna n'alinnya yabaga mu mpena ya kulinnyirawo ku kisaje baba gamba buga nti yayiseyo ngo agenda kuwumula yagenze kola visa be twagenzo gitunulamu abagenda kozi kumula be bagenzo okola abahijja yawedde hijja yo yawedde bakomyewo bonna kati abagenda mu budde buno bonna bawumula watyo omusajja yagenze kola bukozi alhamdulillah kasaya bwaba yagenze ku ibada waliwo obusobozi obutadda gatumulinde mukudda tunakakasa mu ndaba yeye ebintu waliwo obusobozi obutadda era bwana akomawo wano eno program tunagikola nga tulidde nga akomyewo ne mu ndaba ey'ebintu sikisuubira nti asobola okudda abantu bonna bagenda kuwaŋŋanguka buwaŋŋangusi baani abagenda osigala okulwana Dr. Kano Kiza Besigye ye muggalire abamu kwabo abalwanyi Namige mwami Kyagulanyi ali bweru wa ggwanga mu Ekizairo yawaŋŋanguka gyalwanira naye akulira ekibiina ky'abalooya Isaac Asemakaddo mmanyi bulungi naye yawaŋŋanguka yagenda n'abantu ab'enjawulo abazze babuuka olw'ebyobufuzi bya wano buli anaayogerako ayina kubyogerako bya bufuzi ng'afulumya eggwanga natali wano sibe basoose CDF tumubuuze yakulira wano wanji omuduumizi w'amagye wano we yakulira baba wangangusa bakulirawa Sudan sibe basoose bano nti n'aliisa bannakakanja naye teyakulira era teyagenda eri nti gye bamuzaala waffe waawano munna Uganda azaalibwa wano waawano naye kyamutwala eri nfuga mbi eyaliwo muzeeyi naga nti katugende tulwanyise ne banne bwe baali bonna atali ye yekka bangi abagenda abatwala famire zaabwe abadduka ku mulembe ogwo President Museveni banne be yali nabo bonna bo kye bakolamu ekirungi babakwata kwa mulimu bakwata era ne bibanga bwe bino be basooka abadduka ne bakola ki ne bakola withdraw ne bakomawo badde balwane kati bano sibe basoose so sawa yonna nefe kye tubasabira kimu kyokka tetukyayagala nnyo kuyiwa musaayi ng'ogwayiika enjovu ebbiri we zirwanira bwe bukutuka obuwaŋŋanguse bwabwe baba bakoze bakomewo mu nkomawo ey'okuteesa n'ey'okukkaanya yakuteesa nakukkaanya ntufunaawo no aji ontegedde bulungi obuwaŋŋanguse bwabwe kuba bawaŋŋanguse bya bufuzi
tebawanganguse bya mirembe tibagenze ku mirimo oba kubyeyo bonna lisinga batujogera nti bagenze mu byabufuzi okudda kwabwe badde mu nzira ya kuteesa na kukkaanya so si yakuyiwa musaayi bawukane ku bana abawanganguka bakomawo ne bajja kuyiwa musaayi bo bawaŋŋanguse yes naye bakomewo mu nkola yakuteesa na kukkaanya baleme okukomawo mu nkomera yatulaga buwanga bw'abantu tukome ku buli obw'emitwalo 5 abaana baffe bwe bakomawo bano bakomewo abazzukulu baffe abali baawo n'abaana baffe abali abalamu gamba ti abasajja bakomawo ne batuula ku mmeeza mu mirembe oba bajja na pulaani nga ya mirembe teyali yakuyiwa musaayi era tetwagula abakoffe bwe kyali badde bwe kirina okutambula kyetusaba bebaleka eno ababagoba n'abagenda wabeerewo empuliziganya n'enteeseganya ennungi. Owekitiibwa Katikkiro Dan Muliika agamba nti enkola eya drone okuba nti yeetwala abasibe mu mateeka gaffe talinawo yali agisomye, era agamba nti drones ezikyasa ensangi zino zonna ziringanga eziri mu constitution empya bo gye batannaba kufunako. Agamba guli omulembe tewaaliwo nkola za drone. Anti alimbye Owekitiibwa ate Dan Muliika motoka empamba y'abantu bika bya motoka bye bikyuka. Okay. Ku mulembe gw'obo tewalingawo emmotoka bazoogera nze erabidde. Buutu baateekanga mu buutu. Era gwe gw'obo tegwe gwamini yalinga buutu. Emmotoka si eba ne buutu. Yes. Motoka manya ge gakyuka ag'emmotoka. Naye empamba y'abantu tewali gwe baliwo abambidde ku kagaali. Taliiwo. Ate agende ng'akuba enduulu ng'alaba ne gye bamutwala. Era tewali gwe baali bawambidde mu pick up. Ekyo leero mukulu wange agadde ekyogerako nti tetusigirabangako weeri yali ebaddewo. Eri yali ya pika ya buutu. Bamutute bamutadde mu buutu. Motoka ezo ndyerabidde baziyita. Babateekanga mu buutu. Era buutu emwalabanga esseemu ng'omanya mulimu babiri. Balina be bapakiddemu emabega eyo ogw'omulembe. Yes. Kati guno gwa drone. Kikyaki ekisajjula embeera ogwakayihula mu kukwata kw'abasiraamu zaali pulimo. Bakuteekanga mu pulimo. Abasiraamu bwe baba abasiraamu babakwatiranga mu pulimo. Gwe mulembe gw'ogwo zaalinga pulimo. Pulimo zaakola ogwazo era nga bw'ogiraba pulimo nti iyo yebanonye. Pulimo yebe bamutadde mu pulimo iyo era abantu batandika ozitya. Bupulimo. Pulimo zaatandika okutiibwa. Era zaakwata nnyo ze zaasinga okukwata abasiraamu ku mulembe gw'abasiraamu. Kati guno gwa drone. Guno gwa drone. Mbeera ki etuleetera okuba nti tulina kumenya mateeka to that level naddala abakulu ate abalina okugakwasa? Tewaliwo mbeera emenya mateeka. Anti enkwata eri nti nagambye nti ekimenyesa amateeka maanyi, buyinza na ssente ebyo nabikugamba dda. Gwe n'ogamba etteeka lijja kunduusa nyina amaanyi gange osaawa eno amaanyi gennyina nsobola okukuba vikempi nemusasula nemufulumya ne wano nomusibya nemusibya ate ngene mu mateeka malo muwawaabira nsobola omusibira muno nenkwata muleke muno nemusibiramu okumala weeks 2 nga tafulumye takoze n'amasimu nenga mujjako amaanyi ngayina ate nzire ku mateeka agananduusa kyekireeta obuzibu. Beewulira nnyo eryanyi ne balabanga amateeka agataliiwo agakerewa agalwawo naye tewaliwo kigamba kimenyesa amateeka. Buyinza, maanyi, ssente, ez'ensonga 3. Uganda tusobola okuvuunuka bino ebizibu haje ebyenkola eno enfuga etagoberera amateeka because wano tulabanga tuba off eri ekitabo ekirina okutukulembera okutwala eggwanga Uganda maaso. Omwana omulungi ku kyalo ow'empisa ennungi bakadde be bafa birabo. Ow'empisa embi bakadde be bafa bivumo. Wampisa mbi kyana kya gundi.
kati ekyo ekigambo nakikugamba ano nti owekitiibwa President Museveni ali avuga eggwanga lino yensobi Ssemasobi gye yakola gy'atakyasobola kuyimiriza tekyadda mabega. Omwana kasa omugamba nga tonnaba kufa era n'omulaga gwe musika gwe musika omwana kasita omukuza gwe musika agenda okulaba oyingidde ekinaana oli mu 7 tofa atandika kupanga ofudde otya teyebaza Katonda kubeerawo nedda ate waŋŋamba ddanze musika ate tonnampa bukola bino kati olwayo kye nakugamba nti omupulezidenti gundi ekitiibwa kye yali alina ekya first kyali kyamaanyi ekyokubeera obubeezi mutabani wa pulezidenti omukulu kyali kimala byonna si nsonga wadde ali mu magye ne bwe yali mutadde mu kitundu kyonna waali mu magye era yandibadde abeerawo n'ekitiibwa kye kiri ate n'amagye ge yalibadde ne bwe mwalibadde nga mulimu abamukulira era baali muwadde ekitiibwa tukola naye ne mwana waani wa pulezidenti ate omukulu for that reason baali muwadde ekitiibwa ekimumala ne bwe yalibadde ali mu lanka za wansi ng'afaanagata era ekitiibwa kye kino ekya first kyali sigadde kyamaanyi nnyo naye ate n'amwongerako ekisembayo ekya waggulu. Kati ng'olwaleero bwe tulengera mutabani wa General Muhoozi ali mu magye nti eyo yonna gyali bamurespectinga mutereevu muzzukulu wa president ekisooka muzzukulu wa pulezidenti ate mutabani wa CDF. Kati ekitiibwa ekyo kyayina wonna waali bakimuwa kimutambulirako kati omwana teyeetaaga kubeera ogufu naye yonna gyali ne baba bali mu training ne bamuwa ekitiibwa ekyo muzzukulu wa pulezidenti bamuttira ku liiso ne bwaba bali mu training waliwo oli azike bw'aba akuba mbooka akuba atya tayitirayo n'embitebya muzzukulu wa pulezidenti mukozeseza training yakasamema ekyo ekitiibwa kimumala. Kati bw'ogenda omulinyisa omu oba oleesa obuzibu naye bw'omuleka wano ne kino kubanga kyamaanyi kyayina omuzzukulu asooka owa pulezidenti mu lujja ate mutabani w'omuduumizi w'eggye ery'eggwanga kubanga mmwe ne be mubanga mmwe mumukulebe muyinayo akaseera ke mumanya ti asobola okuyingira mu ofiisi ne babeeramu babiri ne taata mmwe abalala kyemutasobola n'abasanga muvira musooke mufulume tugenda kwogera ku bya famire ne bwaba agenda kwogera bifwa biri mu magye bya famire nyina bitugenda okwogera ne taata bya famire mumumpeemu akadde ne mufuluma n'atuula wali n'atandika omuga taata kino bwe kiti ekitambula bulungi ne kino nekitambula bulungi kati yakomukamutya ne mukamuwa ne Muhoozi ke yali ayina ne bwe yali badde nga si buduumizi w'amagye ne bwe yali badde naye nga ekitiibwa kiri ekya first ng'alina kapasite eyingira owa pulezidenti n'atuula ayingira mu kisenge n'amugaa taata ekindeesa ensonga eno nze ndi mu magye kino tekitambula bulungi ne kino tekitambula bulungi amuwuliriza. Naye kati waliwo byagenda n'amugamba n'amuga ekyo kijja kukola n'amuga kijja kukola oyagala kijja kukola kubanga ayinza n'okufuluma nga muganze muduumizi waki wajje tukyerabira ate lyeri ku baakinga. Kakati bino byonna nga bizze bigwawo bitambula nalabye omukyala Nalongoza Lwango mukyala wa Erias Lukwago omukwate kati eyagaliddwa eruzira ng'avaayo akukkuluma simu eri bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya agamba nti babeereddeewo mwami we era bano ebyobufuzi naddala nga bba abali ku ludda oluvuganya balemye okwetegeera nti be balina okwekamwana balina kwekumaakuma na kwebeererawo mu bufunze ng'ategeeza nti abantu bano tebavuddeeyo kuvumirira bikolwa bino
ani atannavaayo kuvumirira bikolwa bino kyakubiri ye ng'omukyala lwekuno nfe abamu lwe tusoose okuwulira nti asobola n'okwogera ku byobufuzi era ensonga n'azimenyamenya ng'owulirira ddala ensonga nzigumivu abantu ab'enjawulo bazze bafuna ebizibu eby'enjawulo nga mukyala wa muloodi n'atavaayo kukondeminga kintu kino ekyamazima abantu abali ku ludda oluvuganya beeyawudde tebabeereddeewo Erias Lukwago aleme oba omukyala yali depressed tasobodde kukitegeera naalonga ekigambo kye ŋŋenda okugamba yeefuula kyesirikidde kati Sserukama Mayute yamaze kumukwatako sikutegedde yafuuka kyesirikidde Erias Lukwago teyamufunye mu myaka 5 gino eba teyamufunye bakulanye balina n'omwana wuli mukulu atuuse n'okufuna mwana munne wamulabye asoma mateeka naye kitegeeza Erias Lukwago yagenda okuyingira ebyobufuzi ng'omukazi amuyina ebyobufuzi bya Uganda wano bibaddewo kubanga bba tabeerangako wa movement tabangako kubanga yali badde atugamba naali badde sivaayo kwogera baawanga abadde kaweweevu bino bitandise okujja nga baawanga ali ku side ya gavumenti eri mu buyinza Seeri Isaaka Abada okuva Dina D waludda luvuganya ki kujja mu ntebe abaddewa mukyala we bakoze ebikolwa bingi kubanne byabufuzi bangi tubalaba ne bavaayo era nga bakazi baabwe bajja nabo mu byebyo ambuule wabadde ajja ze nasooka kumulaba nga bbaawo okumulaba nti asobola okuyimirirawo nga bbaawo agenda kunona kaadi najja nankumbi era abamawulire bagamba Lukwago byabadde anona kaadi enajja nankumbi yazze naani nenaalongowe awo ndowooza n'atandika okuvaayo okuddamu okumulaba nga bbaawo agenda kwewandiisa ne mu kampeyini zibaddewo abadde tatambula naye anti yesi munnabyabufuzi kati atali munnabyabufuzi aleme bakigambo binakireeta kiyinza n'okuyomba aleme kufuuka nswera egwa weetandigudde ennyinda aziteeke we zisobola okuwunyirizibwa n'aleme kuziteeka we zitasiza yabadde ayagala bakole batya okulaga asi kunyiiga Naalongo yabadde ayagala bannabyabufuzi bakole batya okulaga nti balumiriddwa babbaawe bonna baavaayo olwaleero ekivulanya Ssennyonyi kuyita baludda luvuganya ng'ayogera ku nsonga za bbaawe tezaali za Muwanga Kivumbi tezaali bahedi mutwe zaali za bbaawe bamukwata ku mmande ku lwokubiri n'ayita ababaka yali ayagala nabo bagaye nti naffe mututwale tubeere naye anti omanyi bannayuganda obwongo bwabwe bubaweereza ti omuntu okunyolwa n'okuluma kutema miti kwekalakasa kweyambula ngoye bo kyebamanyi kyoli anyoloddwa nnyo mu mutima kyeyali ayagala kye baba bakola mpuliranga gwanyiza obunyiizi si kunyiiga Vicky Naalongo aleme kutusiruwaza okuva ne bakwata Lukwago ab'oludda oluvuganya bonna babadde boogera buli muntu yenna yavaayo n'ayogera buli muntu ne bavumirira yali ayagala beeyambula engoye yali ayagala bakwata emiti bayite ku nguudo nga bagenda n'ebipande beekalakaasa ne balaba nga tekimaze ekyokuvumirira n'ayita ababaka ab'etteesezo kyekimuvunaanya olwaleero yali ayagala bakole batya mukyala gwe ddi lwe twali tukulabye wano bakwata muka Bob Wine awo bato omukyusiriza bwenyi ensi yonna neevaayo ddi lwe wavaayo n'oyogera n'ovumirira ng'ate bbaawo aludda luvuga ne bano teyakyogera nako bayiza ku bya muka Bob Wine yagendanga ku leediyo n'agenda ku bativi teyakyogera nako kati ate oli mukyala munno Saalongo Erias Lukwago teyayogera ku mbeera kampa akatambi ng'ayogerako nti yayise n'agenda ku kitebe n'ayita ab'amawulire n'avumirira ku kyakoleddwa mu Bob Wine akatambi mu kaleete tekaliiyo akajjayo kajjeeyo kaleete mukazi gwe balongo omufumbidde emmere akomyewo n'omuwa akatunda wakimugambako kubanga oli mukazi muyivu social media zibeerako bwe yajja wakimugambako nti Saalongo gw'okulira ekibiina kino nga sikulabye bw'ovaayo kuvumirira ku kyakwatibbwa muka Bob Wine wakyogerako
yali asirise manti kwanga mwa abakazi mwe mubulira abasajja kibakola mbulira toyinza kuba mu buyigirizeewo bwofaanagana nga bennakulabya ebigambo mu byogera nga tosobola kuwandiika wadde kuteekayo ku mitimbagano Twitter wadde kiki kyonna lwaki towakikola gweoyagala babikolere gwe ate ku byabalaba gwe nga towavaayo bw'oba oyagala bakunyiga ejjute n'erya munno linyige nga libadde limukutte lyabye naye bali kwabiza naye bagenda kukwabiza eriryo kyogezaako bw'oba oyagala bakuziikireko naawe ziika beera muziisi wa mu kitundu leka kugaana kuziika ate gwe bagaana okukuziikirako ofuuke ensonga lumu bakuzirira omulambo kati ate tebakuziridde mulambo abantu baavuddeyo abantu bayogedde kuba nalabye abamu obedde bakoze ne meeting ku kitebe kya PFF era omwogezi secretary n'agendayo ebibiina mbirina wano ebyetaba bino tebindi wala ekibiina ki PFF kyennyini ekyateekateeka olukuŋŋaana ekibiina ki NUP kyasindika David Lewis Rubongoya ate oyo bwagenda oba oyagala ekibiina ki FDC nakyo kyasindika ekibiina ki anti nekisindika Alliance nekisindika omukyala Alice Alaso ekibiina ki DP nakyo nekisindika UPC omukulu neyesindikira ne CMP Common Man's Party Bigirwa yaliwo wabadde oyagala bakukole batya ebibiina byonna kumpi ebiri ku ludda oluvuganya byajja kati mukazi gwe Nalongo wabadde oyagala abantu balage obulumi waabwe nga beeyambudde engoye oba yabadde ategeeza bakyala baabano bananyini bibiina anti yali avuddeyo ddi ku bakyala baabanne kubanga bakyala ye asituse ku nsonga ng'omukyala ne bwana ba yabadde ategeeza bakyala baabanne abo nze nkuwadde gundi Babula ani babi bitungu sigemanya bitungu Kyagulanyi yagera ne ku kitanda ensambya kale bayizo wote teyayogera bandageka kamera ngo genze ku kitanda omulaba wano ensambya lwamutulugunya na bamutwala ku kitanda ensambya ndagalo wagendayo Nalongo kwanga toyinza gendayo abantu batakwata tuno ne muka Lord kwa biseere walwe yali akyali Lord Mayor yali tannawayo nte muka Lord Mayor naye asituse agenza okulaba muka Bob Wine mu kitanda mbulyalo wagendayo wadde kukyogera bwogezi tutandise kwogeza busungu baleme tusunguwaza baleme kutujjamize basirika dda basirikire ddala ate ng'embeera batuuseeke nekifubutuka ekya Bob Wine bekyamala okugwa ku Bob Wine nekijje wamuwanga Kivumbi ebutambala baawo n'asituka mbulyalo wavaayo kwanga oli munnabyabufuzi kwanga bokkiriza balo n'agenda mbyobufuzi oba munnabyabufuzi mbulyalo wali osituse toberanga papito bawanna mmere bwera bwe kiri mbulya mukyala Lukwago Nalongo wastukako n'ogende wamuwanga Kivumbi wadde wa nnyina okusaasira mukyala munno olw'okukwatibwa kwa bba mbulyalo wali ogenzeeyo gwe ssaawa eno oyagala bakulumirirwe gwe toziika ate oyagala gwe olw'okubadde ofiiriddwa omulundi ogumu gw'ofiiriddwa abantu bakuziikire ng'ekyalo kifiiriddwa emirundi n'emirundi nga toziika leka naawe olw'okubadde wajja oyambadde ebyo wali oyagala n'abalala bonna bajje bwereere okakasenga be balumiddwa wangi bantu baaliwo mu lukuŋŋaana olwo wasiima wabula wavaayo kuyita bamawulire ti abooludda oluvuga nolukanoka simanyi bakina Nuupu yagikoonako era watu yajogera simanyi bano bakina ngane olinga tajiwuliranga nako oliwaga bakina olinga nga tamuwuliranga nako obanga eyakamuwulira kati Nuupu olinga nga eyakajiwulira kiki kye wali oyogera nkugambye olwaleero Joyoweri Ssennyonyi ekimuleetedde ga nti bandibuteeka kuno yali ayogera ku nsonga z'abalo Erias Lukwago kyekiresombedde Joyoweri Ssennyonyi ebigambo bye yayogera ng'ayisa ababaka bye byavuddeko Kanaaluzaala tonnavaayo kwanukula bigambo bye bamugamba n'essaawa eno wabula ate okyabakuba misumaali nga bye batafuddeeyo ku balo guba wa kikaaki si kunyiiga mpuliranga gwanyiiga Viki sinaba kunyiiga naye omukyalo ono aleme kulimba awo aba alimbye buli bangi bali mu kibiina kyekimu baawe ne Besigye kamera ddiro zaali zimulaze ng'agenze ewa Wini
Kiza Besigye okusaasira Kasangati egundi wano okuva wali ewakaliga mpaka Kasangati naga kangende yazze wadde tabera kuno yazze kangende musaasire kamera D lwezaali zikulaze tekibangawo yo wotali luzira nenga bawo ne Besigye bali mu kimu bati Elias Lukwago ne gumwami Kiza bateekawo n'okusaba nga kuli mu maka gaani kamera nga Saala Bannaalongo bwe zikulaga mukyala wa Elias Lukwago teyajja mbambuulire kamera lwe zaamulaga polo teyali ne bbaawe teyaliiyo kooti ebadde egendamu abantu bagenda mu kooti ne bakuŋŋaana mbulawo wali ogambye Ssaalongo nange ŋŋenda kugendayo ku lwa Besigye nedda Nnaalongo nedda leka kuvunaana bantu misango bw'oba toweerumirirwa n'abalala tebajja kukulumirirwa nze nkugambye ekigambo bw'oba toziika ku kyalo naawe bw'onoofiirwa tebajja kukuziikira weewaawo bwe tuvaawo awo ensonga zino zigenze mu maaso olunaku olw'ejjo era still kumpi ensonga ze zimu eza Elias Lukwago okukwatibwa kwe okuwambibwa kwe kyonna kye tusobola okukiyita abakulembeze bagenze ewa jjajjaffe ani mukulu waffe jjajja waffe Kasimu Nakibinge ne badressing ensonga zaabwe ne bagamba nti bavumirira nese kuvumirira ekintu era still nga bavumirira Nnaalongo ebyo nandoza teyasobodde kubanga abiraba jjajjaffe mukulu nnyo era teyeeri antama bw'avaayo okwogera ensonga eddoboozi lye liwulirwa era lituukira ddala wala abantu ne balisaamu ekitiibwa n'ensonga gy'abeera ayogeddeko ne balibwa nti ya muzinzi nnyo wasobodde okuwulizaako ebyafuddeyo twamwebazizza omulangira Mbuga kubanga ennyumba eyo mu ggwanga muno erina ettaffaali ddene lyeteeka ku ggwanga oba lyeyateekako mu gavumenti eno ng'ejja mu buyinza kati omulangira eyadda mu bigere by'akakungulu kwaye musika w'akakungulu bw'ayita abantu bonna ababaka kuba yayise bonna teyayawudde wa kibiina ki naye yagambye ababaka bonna abasiraamu n'abatali yayise abasiraamu naye n'ayita abakulembeze b'ebibiina bonna ebibiina byonna yayise ababaka abasiraamu mu bibiina byabwe n'abakulembeze baabwe abamu kaadi ne bazibawa ndowooza Mbabazi yakiikiridde movement kubanga ye yabaddeyo ne General Mugisha Muntu Grigori n'abeerayo ku lwekike Luwongoya n'akiika ne gundi naye n'abeerayo waswa birigwa bw'atyo bwe yakikoze so tumwebaza obutasosola kuba ye talina kkala teyeekubira nga bamuteekako tayito nti jjajja w'obusiraamu n'abayita ng'agenda kubajjukiza kiki obusiraamu kye bugamba ku buweereza bwe baafunye tebaafunye bukulembeze tebaafunye minyago wabula kuweereza kutuusa ku bantu buweereza ebyo bwe yabadde mu sipiika bw'atyo bwe yabagambye kuyisa amateeka agenda okugasa bannansi kuyisa amateeka agagenda okukola bannansi bye bafunamu so si kuyisa amateeka gagenda kuganulwa bo ng'abaweereza wabula amateeka gaganyulwemu era n'abalaga kyeyogedde nga baabasena kati bwe kiba kize nga kya busiraamu saagala mutunulire kkala mwegatte wamu kubanga muliyo batono abasiraamu mu butono bwammwe muli 40 ku 5 mu emmeka mwana be mu abasiraamu bwe wabanga ekize kyakugabana kutematema mwegatte wamu totunulira nti nze ndi wa yero nze ndi wa myufu nze ndi wa bbulu ebyo yabyogedde nga n'abakulembeze b'ebibiina bonna bakola ki bawulira baabaddewo so tumwebaza ekyakikola nnyo
kwa ye buli wakika kyonna buli wakala yenna amukyaza kasozi olwokubadde nti ennyumba eyo nnene y'amaanyi mu gavumenti ya Uganda. Ettaffaali ddene lye yateekako gavumenti okujja era ettaffaali ddene lyekoze. Oba oli awo abaatutte olutabaalo ne baloopa ebyeryasalukwa kwa eryasalukwaga omusajja we musajja we w'ekibuli namusiimye kubanga si musajja ayanguyira okumala googera bigambo teyabyogeddeko wadde baabiroopye kaamala okuddayo bigattagatta musajja mugezi nnyo era liye teyabikomentinzeeko ababyogedde babyogedde naye teyabikoonyeeko yayogedde birala ng'ayagala kumala kuddayo oye mulungi kyekigambo kyenjogera kaamala okuddayo okwetegereza ddala biri bitya bituufu. Yes. Obulamu Katonda bw'anaaba akyabumuwadde akyalinawo chansi nnene nnyo okudda n'abyogerako ne walijjo teyabyogeddeko si kulwanga naye bamuwandiikako ne bamuwooninga omukulu asobola okikola kozi mwagambye tewakyali kyasobola tewali kyatakyasobola yennyini ogambye wano eyakiwandiise sigambye ebigambo yeyabiwandiise yennyini bwotyo bw'ogambye luli bwe yali awandiika yakugamba nti abantu babiri abayinza omumugambako n'abaako kyakkakkanya kuno yatugambye omu Museveni yekka taata okujjako nga yanyimiriza nti ekyo tokikola awatali muzeeyi. Bino byonna bigenda maaso aji president aliwa ennaku zino abadde kyankwanzi amawulire gyegali naye bigenda maaso nga tabi anti abadde bize na baminisita tafunayo kadde konna tanaba kubitegeera manyansi bwetambudde akyakometinga baminisita bye bagenda kukola kwa emirimu gigenda kutandika eggwanga litambule mu maaso oba oli awo byajja okugamba bino tanaba biwa budde kutuula abiwulirize bw'anaaba amaliriza n'akomawo ajja kubiwa obudde ate bonna ali nabo n'omumyuka we naye taata muto ye waali gwe tulinda taata muto ye agamba ki ate muganzi nnyo bombi n'omwana era omwana amuwa ekitiibwa kye bulungi amwagala nnyo taata muto taata muto ye ayogera ki kuba naye tetunamula bw'avaayo kubaako byayogera omu ku baali beesimbawo yayogera kululi yayogera ku bya Kenya biwawa Kenya biki yavaayo n'ayogera nanga ati nja kumuyitako njogereko naye. Omu ku baali beesimbyewo mu kalulu Joseph Kabuleta yavuddeyo n'ategeeza nti General Muhoozi ne bwe kiba ki tasobola kufuga kubeera next president of this Republic of Uganda. Omukulu Joseph Kabuleta bwe yategeezeza nti olw'ebikolwa byokka byakola nti wabula singa bukeera ku makya president Museveni n'ava mu Uganda oba n'ava mbulamu nti Muhoozi yasooka okudduka. Nze ekyo sikkaanya nabyo waliwo byesinyiza kukkaanya nabyo. Omuntu sinte nti we yakaabidde jjo tejja kukyuka. Muhoozi ayinza okuba nze ebintu bino biri nabadde nnyina ne wembyogerera General Muhoozi omuduumizi ayinza okwogera ebintu bino byonna ayinza okuba abikola linnya lye ku linnya waggulu ngera kuvuga ng'ate ayonooni ayinza okuba ekigambo kino nnyina ne nabadde mbyogera tuyinza okumwesinga nga Viki tusobola okuba wano nega Viki olwaleero ngenda kusula wuwo ate sikwagala wakaawo nze ngenda kusula mu makaago nga tubyogera ntubiteekawo naye nga si bye tutegeeza nga temusobola bisa mu nga tebigenda kubeera mu nkola naye ate ono bwagamba nti nkukima akukima dda ekituufu nkukima akukima golowooza olwaleero nze ekigambo kino nakigambye abantu sigamba nti oba kiki naye nze ndi ku bya Kabuleta byayogera nti Muhoozi tasobola golowooza pulesa y'abantu eyagambisiza Lukwago nti mumutwale mu kkooti ng'ebbanga lye lyamwagala terinaggwako si pulesa omuntu abadde ayogera byagamba nga bw'abadde abyogera olunaku lumu kuba bamukwata ku Mmande ennaku 2 oba 3 ku Lwokuna ne bamuleeta mu kkooti ng'abalala bamalayo wiikisi 2 emmeka baga pulesa y'abantu. Kakati omuntu asobola tomanya buyinza okukyenkya ng'akyuse ate naaba omulungi ennyo ate amateeka n'agaagala nnyo n'okusinga yadde nga yasooka gatyo oboola
era naga nti amateeka buli kimu etteeka likole oyinza n'okumulaba nga azzeemu entebe agizzeemu naga n'ebyava mu ssemateeka byonna biddemu noga nti si yooli si yooli abadde amenya amateeka ya ekyo siza kikometingako nti atasobola kufuga dwaki olowooza ne President Museveni baalinga mu nsiko olowooza tewali Obote bwatyo byayogeranga n'abaalyanga Obote mu ngalo nga bebagamba eggwanga ntasobola nakulikwata wadde ennaku ezi wadde ennaku 2 babyogeranga. So Joseph Kabuleta teyali nnyomye mu tafuga magye ani agakulembera yakamala myaka emikaka tikyanga bagamukwasa tagenda mu myaka 10 giri 5 tegyaweddeko yagawulidde nga ambulyewo olutalo lwayingidde twala okumanya tasobola n'amagye batulumba enkya n'eggulo bagakuba wano kamala obumazi kitono nnyo magye n'ensalo zonna batukubye konga etukubye tuyingiddemu Kenya. So teyali munyombe munyomera bwerere kale eyo bwe tuvaayo oweekitiibwa General Kahindo Otafiire wawulikiseeyo ka audio nga kavaayo ng'ali ku ssimu n'ambasada balina bye banyumyawo abantu bageze maaso ne bakiwanuuza nti bye bino ebigambo ebireetera General Muhoozi okuwooninga General Kahindo Otafiire nti naye bw'ataweebwa yali kirozaako balukwago kye baliko ate nga tukirabye bajjeno bangi abaggaliddwa ku biragiro bya General Muhoozi Kayini Rugaba nga ne gye buli kati bakyali mabega wa mitayimbwa handi Otafiire retired amagye teyagawummula akiyagawummula ate kati takyasobola mukwatako oli akwata bajjeno abakyali mu magye ate Kizza Besigye gwe bawanule era teyakwata magye tebasiba munnamagye basiba mwanayinki golaba mutwala mu kooti y'amagye era bamutwala enduulu neevugwa nti oli si munnamagye agenda ati byebimwe byagissaawo kooti ye ate tebamutwalanga nayo ye bamukyusizaawo ne bamuzza muzabulijjo kubanga mwanayinki civilian si wamagye amagye retired n'Otafiire bwatyo bwali ate ekisooka kiri kimu tebakkiriziganyangako. Kiki ekitawaanya Otafiire n'Eddamulira ne Muhoozi kuba kati abo bonna batambula basatu mu kiriki yemu kwagala buli muntu kulaga munne maanyi. General Damulira agamba nti Otafiire maanyi ne Muhoozi agamba nti Otafiire kati anti Otafiire yabagamba mu mbuulire lwe mwalya ku miti lwe mwalya ku muddo gye mwalwanya era bw'abayogera ekyasinzirako mu mulika weweevu ne training muzikoze mulya ku ttooke mulya ne ku nnyama neffe twalyanga muddo twalya miti bwe banjita kano meja jeno bampita erya jeno ddala liŋŋwana nalikolerera saagenze ku lubaawo kulisoma busomi kati awo ye n'abeera bw'atyo kakati ebadde bamuga nti gwe omulembe ogwo gwaggwako ffe baana baliwo ezire emundu ze mwakubanga mwamalanga kwebaka wansi kuzigwira kava ffe tuyimirira waggulu ne tukuba singa mwali musobola okulwanya ennyonyi temwakisobola guno omulembe tusobola mwalwaniranga mugambuutusi ffe katuli mu ngatto buno zino ngatto bugatto mumwabeeranga mugambuutusi tezivaamu nazo ne zikwokya neewunya ffe tuli mu ngatto mu musana mwabeeranga mu bibira ffe tuteekawo tenti otalo ne tuplanning kati ke kayimba ko oli omwana ke yayimba katya ke yayimba nono muzanyi wa Katemba omwana ke yayimba mwasomerawa kati yenjawulo eyo eri awo nti mwasomeranga mu bigere mwasomedde mu ngatto gwe mulembe guno okwawukana n'eguliro kwammwe muba basibiranga bindi bitumbu waffe batusibira magi
mwafunanga lumonde muvumbike febigati basiigako bata kati ogwo gwamu omulembe totuleetera. So wano waliwo ezzalawo buli muntu agezaako okuzalawo gwe mutawaano oguli awo wakati okujjako ku babiri nga bamaze okutula kye nakugambye. Yes. Kyekiri kye nagambye nti abantu bonna abakuze ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni, abaana bonna ku 100 osangako 30 abayina empisa. Ku 100 amakumi aga abaana bonna abazaalibwa abakuze ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni okuva lwe yajja mu buyinza ku 100 osangako 30 gokka agayina empisa. Ate abo 30 nga bagenze okukula nga bakadde baabwe bakyaliwo ne babalambika omuntu bw'alina okutambula. Niyo olwaleero bw'osiŋŋaana enviiri ng'ali mu maka ga taata we, enviiri ziri bwe ziti, empale bazisibira eno ziri wansi. Kimu kyonna kikolebbwa lwaki? Ye bwe yajja naga nti n'ateekawo buli kimu, eddembe ly'abaana lirina okubaddira, eddembe ly'abakyala lirina okuba. Gwe ku mirembe giri wawulirako entalo mu maka n'osiŋŋaana nti omukazi yasaze bba. Emirembe ffe twakulira ng'onoobisanga tebyabangawo, n'owulirako nti omusajja yanobye mu maka ge. Egy'emirembe omukazi ye yasibanga n'agenda bwe yayagalanga nadda. Niyo olwaleero omusajja yasiba n'akola ki? N'afuluma. Ekitaaliwo mu biseera byaffe, ekitaaliwo egy'emirembe era kiyinza obutadda. Lwaki? Bakuze temuli mpisa, tukuze muwawa. Naye nange ndi wa 19. Tebabaddeeko n'ababateekateeka. Tetuteekateekebwa kati ate ffe osiŋŋaana nga kyovudde olaba nga olwaleero bw'osiŋŋaana abakuba bu pavers abakuba baana bato myaka 20 14-25 bw'osiŋŋaana ne babakulaga. Lwaki? Bakuze mu mitima gyabwe tebayinaamu nsonyi, nga peva tebawala mu mitima gyabwe temuli nsonyi. Ate tebatya, bakola buli kye baagala. Alright. Babakutte n'obasiŋŋaana nga baana bato, nga abaana abato bw'osiŋŋaana abawambye abantu baana bato. Lwaki? Gwe mulembe gwe bakuliddemu gwego. Kati gwe guli kye nkugambye, bw'osiŋŋaana omwana omuto takyawa musajja mukulu kitiibwa. Olwaleero tewali baddewo mutawaana gwisiŋŋanya bigambo wakati wa otafiire ne bana ababiri b'oyogeddeko. Lwaki? Kwa bonna basaavinga gavumenti, bonna bali mu ofiisi za gavumenti, ate bonna bannamagye. Biri byonna ebigambo byalizze wali olwo ne bamuwa kitiibwa kye ekya busajja bukulu. Kale bwe tuvaayo eyo tukozesa obudde butono tugendeeko mu bitundu by'e Kalangala. Bannakalangala bagenda maaso n'okuwenja akalulu. NRM eyungudde abawanvu n'abampi kumpi, ndowooza kubulako mukulembeze chairman wa kibiina. NUP ekola ekisoboka nayo kakasa nti ejjayo akalulu kano abantu bali 5 kati abali mu kuvuganya kuno 2 be balina ebibiina, abasigadde bonna bajjira ku bwannamunigina. Naye amaanyi gali nnyo oba embiranye ennene eri wakati w'omukyala wa NRM n'omukyala wa NUP. Era bali ababiri tebawulikika. Era oyinza n'okugaa nti babiri be beesimbawo. Kalulu katambula katya kano. Naye nkalabye buli agendayo yayogera byawulira ebyo era ebibeera ku lulimi. Kasolo yabaddeyo ng'anoonyeza owa movement Aida Nabayiga kubanga ye chairman wa caucus mu Buganda. Kimukakatako okubeera kumpi akulunguddeyo ndowooza weeks eziwera 2. Naye bwe yabadde ayogera yagambye nti mu Kalangala mwonna Nuupu yagenze okulaba nga teyinaamu gwasobola kusimbawo ne baleeta eweebugerere Kasolo ne baleeta eweebugerere ajje mu Kalangala yabaduulidde oba yabayeekedde. Ati ye yalabye nga kye kigambo ekijja okusaba akalulu. Ne Namayanja bwe yagenzeeyo naye kye yayogedde omukyala Florence Namayanja naye kye yagambye obasaabakunzi naye kye yagambye. Yes. Naga nti mu Kalangala mwenna temulimu mukyala bwe mugenda ne muwa Nuupu akalulu
muba mukoze ensobi semasobi kubanga gwe muwakalu taliiko busibuko sinzalwa kati kavudde mu kasaba kafuuse mu bigambo kwekonjera wabula abanupu bo tebannaba sinaba kuwulya bo bigambo bibazza kati ate kafu ya Irene Nampala eri kuki eya NUP anti gye nkugamba sinaba kuwulya nnyo bo bigambo baleta kuba bo gundi yaabwe gye baleeta moto yaabwe eki kasaba bagamba nti oyo musisi wa amandazi ne bagamba okay Elindaze kalanga abangambye ya bei eyaleeta ekyo yakola ensobi kubanga bamala okwewandiisa oli n'agamba tetuyinza kukola nsobi kuddira musisi w'amandazi ne tumuwa kutukiikirira abakyala bonna banneekolera jange ne bagamba nti ate tuyinza okuva ku munafu n'omunaku tetuva ku munaku oli yakireetanga amanyi kigenda kutunda kyaganye ate nekitutumula butunumuzo buyitirivu kuba kampeni za abasiika kabalagala abasiika chapati abasiika muwogo abasiika buli kamuko n'abempuuta kubanga ku nnyanja bibeerayo bonna ne bagamba tuyinza okuva ku musiisi munnaffe amanye kalaayi anatukalangira ebizibu byaffe nga tugenza omumukaabira tulina kutambula naye ekyo kyo kyamwongera tutumu era agenda okusaba akalubuli agenda guno muzindaalo kano kati kakutte lindazi kalitadde omusito gw'ekindazi yatuuze ku mwanyiraze Namugga yakutte ekindazi mu musito kati atambula n'omusito gw'ekindazi n'abakyala bw'anaagendayo maama wa Nuupu ow'emukono tannaba ye kugenda naye musuubira ayinza okubandooza tebalonda wiiki ejja balonda nga 24 lujja kuba olwokusatu olujja era 21 enkya campaign by the way zikoma zigalwawo zikoma nkyalo zikoma no zikoma ku Monday zikoma ku Monday then kakati okuna balonde kati ndoza ne yasigala mu ntebe naye ayinza okuba banagenda tiimu yonna olu lwinza okugenda kuba omukyala mama Lina lwayo naye lwanagenda biba nambozi tebayinza butagenda kuba ne president asuubirwa okubeerayo kati ku Monday aba NUP basubiro situla timu yaabwe nabwe eggweyo kubanga ababaka bonna baweddeyo sebina javira bonna nabalaba bonna yakuba omuteeketeeka kalulu naye gyali bonna ye bannayo omugalatiya yalagawa Mungu yamanyi yaddeyo kujjanjaba mbwa kubanga yali dokita wa mbwa nti ali mu kujjanjaba omukulu Abedi Bwanika yajjanjaba mbwa omukulu Abedi nkutumiddeko yaddayo kujjanjaba mbwa omusajja abuze anti yakwata watakwatibwa abo babiri bombi ekindazi ku misito kiraba baabo abo babiri bombi n'empuuga be bagenda okutegeera obukaawo bwa Bob Wine bwayokya abo basatu mpuuga Obedi Bwanika n'oli mwannyinaze Kakande eyali owamasaka bwe bagenda okutegeera obukaawo bwa Bob Wine n'obuzito bwe era Bob Wine bamuteeka mu mukono ekindazi sokonzirizeko ekifaananyi ekyo omwana omulabye akwata ekifaananyi mugambe bwe wabeera bonna ekindazi n'akikuba wabeera bonna mu kampeyini ye moto bangambye mukati erindazi ligula nusu 10 ate lijja kusukkawo abala batunda enku lijja kusukkawo naye obalaba ndooza baana bajoga nze omulanga emmere yaffe gye bakola bati iyo nze omulanga nguzaayo era nkyagukubira omukulu ani byabakama akalunga bwabadde akakuumye kubanga omusajja ono Kasolo yavuddeyo ng'obuzita akalabye ayinza okuddayo n'embeera embi Kasolo minisita yategedde kubanga ye alaba mangu nti akalu tebalinayo oba nti ye yategedde nti akalu tekaliiwo okusiza kampeyini wiiki ebbiriza kubanga kampeyini ezo babadde bazikolera mu miti ne chapati batandise ozitunga emiziko nkugambye ono kye bamuwadde yaleetanga ekigendo mukuba kyagudde kwa bibu eyakireeta ye mukyala era yennyini oyo yakireeta Aida n'agamba naye weewuunye laba ekiri mu background buli omu alina omusito mwewuunye era bwe batyo be baba buli batuuka wali obutale oba ababisiika bonna naye weewuunye Aida nagenzo kyewuunya nti yaliyo
Aida yaliyoko yakiikirako emyaka 10 ono gwe yajjayo yafudde yamujjayo yakakwata mu myaka 10 kati bwobanga bakujjayo era nze neewuunyiza nga Kasolo abyogera ne Namayanja nawulidde nga akyogera tegali ekoze olyako Namayanja bwe yabadde ayo Kasolo yakyogedde nti olyakugambye ntayagala wadde kutuula na President Museveni waatudde agenda kukolera ki simanyi lwaki abantu abo kubanga teri President Museveni kyakola nga tekiyise mu Parliament tekiriyo tekikwetagisa kubeera mukwano gwe kubanga kimukakatako bwe yamala sente zakozesa bannanga Kasolo kino mwenna Namayanja kino kankibawe mwenna aba movement ekyo mukijjeewo okuva lwe yamala okulayira tinze president w'eggwanga lino ng'ennaku z'omwezi zaali 12 ogwokutaano ekkololo kati buli muntu yenna yamulonda n'atamulonda buli kimu kyonna alina okukola services zaffe tekyetagisa ate ffe balina n'okusinga okukolera abatamulonda balina n'okusinga okukolera bamulonde ku 231 okusinga n'aba movement nesimanyi lwaki eŋŋombe eyo mugireeta nnyo sikimanyi era mutulayira nze Saraabu akwata kitabo kya NRM yero buuku ngenda kubakolera aba NRM n'omutima gumu mbakolera yakwata Ssemateeka na Bayibuli ye sibe gwali era tebamukwasangako kitabo kya NRM yero buuku bamukwasa ki constitution na Bayibuli kiti bigambiri mu bijjeewo nze buli muyogera mpulira nga n'emmeeme ensiikuuka totuukira President Museveni abantu ogenda bakolera oti ani akulimbye nyina kumala kukola mukwano okumpa okuzza eri abantu bange bendimu bo tebabajjaamu mu ssolo bw'olonda omukyalo ono ebyennyanja okuvuba mu biveeko ekitegeeza envuba eyimiriddewo lwa pulezidenti nammwe kati mumukakasa ti pulezidenti gy'atalina buwagizi gy'ateeka effujjo ate mmwe ababe mumbikakasa mbi abantu gy'atalina buwagizi nammwe mukikakasa nti gy'ateeka effujjo kubanga ababe be babyogera so gy'atalina buwagizi bali ekalangala bye baliko be boogera byokka tekitegeeza President Museveni gy'atalina buwagizi yo n'ateekayo ffujjo bo tabafaako mumwalabye nga byebigambo ebiseeneeke tubimulina okusabiramu akalulu kubanga ono yaliyo biki byakola tewali kye yakola tewali era singa yakola Nakimuli teyali mujjeeyo kubanga yeesimbawo naye siga nti yawummula naga nali mpumudde naye kati nakomyewo yavuganya ne Nakimuli emirundi emeka 2 ogwasooka 221 yavuganya naye ne kakati nazino yakomyewo era naddamu n'akamuujja tebamusiima ne byeyabakolera tebiriiyo so tebabadde na best ate tebazze na bigambo biwoomu bigenda kuzza ku muntu waabwe ku gulawundi bali mbyakwoza ono siwe kalangala siye bamuzaala mulonda mutu ataliwe kalangala si Munnayuganda talina ndaga muntu agirina gye yasomera kitaawe alinayo n'ekibanja ne maama we gye bamuziika mwemuga ntazaalwa wano baba bakyamu era abasobola abaana enzaalwa y'ekalangala bavaayo bamuwaako obujulizi ate mwe kyeki kyali ku mumwa nga balemye okusaba akalulu mutima omulungi so kati kayimiridde katya nga tumaliriza obudde bulabika butukutte akalu owa Nuupu akyali waggulu bw'otunuulira kampeyini nezitambula n'akajjayo yawokka nga boolaba akaabadde ekikuube gye balonze chairman w'ekikuube abantu bakaaba maziga abantu enduulu bazikuba n'amazina ne bazina okukamala obumazi omulangirizi bwe yagenda okulangirira ye n'akwata kalombolo omuntu yali yawangula yano yali wa movement ate gwe okajjeewo wa Nuupu naye nga abaliyo bonna bali awo bali mu kiyongobero tewaliyo na ssanyu
All right. Balaga bulazi nti si kikube gye balonze chairman. Yes, kikube. Byabadde 165. Byabadde hayo tetugendayo byabadde bingi. Kakati yawo. Akadde tekagenda kubera nga katusoma. Ne kano kye tusaba nti olwaleero byabaka makaleke kye kirabo kyobo abantu. Akajjemwe fujjo. Ebibuuzo biri bye bakubuuza. Tutulage results za president. Leero zizze wano. Okay. Azizze wano. Ekirabo kyo ebyekikuba byonna biteeke ebbali. Kati kuba kano ke kasoose okuva lwali weewamba. Yali yeewamba. Kano ke kasoose kogenda okuddamu okutegeka. Katwagala ozze emitima gy'abantu. Enswa ebeere enswa, emmamba ebeere emmamba, n'omuguya gubeere muguya. Buli kibeere nga bwe kiri. Ensonga zangu leka kutunda gamba nti nalangirira ntya nga abanene bonna baweddeyo kubanga abanene bonna baweddeyo okuva mu movement bonna kugamba movement esigazizaayo omuntu omu yekka gutusuubira okugendayo ku lwokubiri oba enkya oba ku mmandi kyekyo namayanja akyogera so n'olwekyo gwe mulanganze gwenkubira musajja mukulu Amini Byabakama atuwe ekirabo ekyo alhamdulillah kyaba atukolera ebirala abyesonyiwe kati emitima gy'abantu engeri gye gyennyikira essanyu alizze ng'alangiridde ekituufu ye yennyini agenda akabeeremu naye yatyayo era taliiyo okumala yagenda n'alambulula kuba yagendayo bagenda okutandika okulonda biki byonna takaliimu kati nga wakaddukidemu ddala beera mu ofiisi zo presiding officer oba returning officer ali mu kalangala akola omulimu gwe gwakuweereza buweereza kakasa results sofa police ebadde ekoze eti omulimu gwayo ebadde kuluna ebadde etambudde bulungi era Byabakama tumwebaza kyenkugambye nti kabadde tekannaba kubaamu miggo tekannabaamu fujjo bakuba kali ku nnyanja tebunnaba kubeerayo n'omulundi n'ogumu era tebannaba kubaako ate nga bonna bali ku bizinga kaali badde kati bokkamala obumazi ti bano babagobya emisinde ne bayingira ennyanja naye tewannaba kakyali ka mirembe era emirembe egyo gyolaba gwe mulanga gwenkubidde nti kasolo muje wavuddeyo ani kasolo muje ate musajja mukulu minisita wavuddeyo naye kowalabye ebiriyo oyinza okuddayo neritanze kubanga nkumanyi ani gwomanyi kasolo minisita akasolo omusajja gundi yamukabe ngamba minisita wakanast tagwanidde oba tali ku cabinet yasunsulwa nakugamba nga tuli wano nti nze nembeera mu kakiiko akasunsula baminisita oli ne bwabeera polofeesa nsooka kutunuulira bikolwa bye ne bwabanga ye polofeesa ebikolwa bye n'ebyokwogera bye kubanga ekifo kya minisita kya buvunaanyizibwa nnyo si kazanyo kya bbeeyi minisita oba minisita kubanga tobanga MP nti ofuga gundi emu kati kamu kati olwayo tolaba goyinza okukwata obwa minisita n'obwa Namyere n'ekitaliimu n'akyanukula n'ekitaliimu alina ebitiibwa ebi mubaka ate bamwongedeko ekya minisita kekidde yeewumuzeemu bo bannamasaka bagamba ki era bibyo bagamba pulezidenti wali maze twebuuzaako ne bamuwa ekifo ekisinakaawo yalisigadde waliwo yali kubwemu kubanga baali batomera olwaleero n'ekitaliimu era wano nga tugenda okusiibula kubanga ekyomukisa omulungi kati nkugamba nga agamba mwannyinaze mu busiraamu kubanga ekyomukisa omulungi bwe wali olayira wakwata kulaani nebakukwasa ofiisi kyewasooka okukulembeza kulaane nalabagisibako zino zibambira n'ogiteekako ne gundi naye n'ogikwata bulungi ng'olagira ddala nti oli mukazi musiraamu obusiraamu bukulagira kubeera na mpisa nnungi na mizi bubeeremu obukolereko nga bwe wabwagadde obubbinkane obeere wanjawulo bagenda nti Namyere akoze nga minisita ate akoze ng'omusiraamu kyakoze obusiraamu kyebukola butya kyebulagira egwo nno gwe mulanga nze mwannyinaze gwe nkukubidde gwokka ekitasaanidde tokiddamu bw'oba oyagala nteekaawo mbeere omwogezi wo tewabaddewo nsonga ekulumbya Ssenyonyi byayogedde mu kuziika
tewabadde sibula lumu abatulaba abatuwuliriza alizigala famire gye muli mwenna mukimanyi simanyi kwa mutulaba bulungi ekyo kyo nkyekakasa bulungi ogw'omusanvu wiiki esooka tuli Butambala ebukesa ejjuma yaffe gye tugikwatira mwenna mwetaagisibwa nabagamba nti ejjuma eyo ya speso shehe agenda okusaaza mubadde muwulire ku mikutu wawa ne kati mugenda kumwota buliro mumulyeko nayeko n'ekyemisana so mbakubiriza mujje mwenna muggweyo ate tutuule kubanga tulinayo ne ka meeting k'omwana waffe gwe mwategedde obulungi agenda okufuna omubeezi awo chairman wagenda obbabuulirira enteekateeka bwegenda okuba nze wa mawulire temugamba nti ate ebyo ataddeyo byaki ku mukutu nze munnamawulire wa famire bwe mbiteekayo mbanga si ku ttafaali ku kiri kyenkola bannaye mwebale musibe bulungi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Bannange mbebaza program detect eberawo buli lunaku lwakubiri and of course n'olunaku olw'omukaaga tukwatira ddala obudde tulina ekipya kye tufumba essaawa yonna tulina okubeera nga tusoosootola bannamukutu guno mbakakasa nti bwe mwakwata si wakyamu mwongere bwongezi kusuusuuta na kwagala mukutu guno ensonga zijja kubanga ate zitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Brain Train Infant and Primary School somero lisangibwa Kinaawa somero lisangibwa wano ku Salama Road Masajja era ng'omuzadde bakugamba twala omwana bamubangule mu ngeri ekyasinza okubeera ey'omulembe. Ebisale byabwe tebiteeka nnyo ku bunkenke tebibeera bya pressure bisobozesa omuzadde okumugulira akadde okunoonya ebisale ebyo n'abireeta. Balina enkola ekyasinza okubeera ey'omulembe ku bazadde abalina abaana naye nga temubeera mu ggwanga Uganda naddala abantu baffe abakuba ebyeyeeyo mu mawanga ag'enjawulo bakugamba nti buli weekend bw'ofuna akadde oyisobola okwogera butereevu n'omwana wo n'akubuulira biki ebibaddewo mu wiiki era naawe n'omubuuza ebitabo bwe bikoze eki bwe bibadde era nga bakugamba enkola eyo ebeera ku video call kisobozesa omuzadde okumanya embeera omwana gyayitamu era embeera gyakola ki gyalimu gyafaananamu so si kuteresa mwana muntu n'oggyayo omwana wo ng'afuuse ng'eggumba ng'oluusi omwana bamutulugunya tasobola kukola ki kwogera ate bwe bateeraawo omwana video call bamuwa privacy naani n'omuzadde so that maama oba taata n'omwana ne bainteractinga bulungi. So mutwala abaana waneeno ku Salama Road Masajja ku Brain Train Infant and Primary School school vans weziri basula ebisulo birungi nnyo nnyini ddala abaana balya bulungi bafiibwako so buli kimu kirungi weetaaga otwala omwana buli kimu kitambulire ddala malidaadi sanna. Kibira Construction Company Limited bakugamba nti bano bo basaale mu kubeera nga bakola mu nsonga z'ettaka batunda amataka g'ebyapa ag'endagaano bazimba amayumba baddaabiriza n'ago ge mwazimba edda basima enzizi and of course buli kyonna ekyekuusa ku bya construction oba ebyamataka consultation oba okwebuuza kwa bwereere ng'oyita ku WhatsApp namba yaabwe eyo so nga ne bw'okuba direct basobola okukukwata. Bano offices zaabwe zisangibwa Wakiso Senge era bw'ogenda ojja kuba olaba ekipande ekinene waliwo obutereevu ne office ku kkuba okwo n'obeebuuzaako ensonga z'ettaka bajja kubanga bazikumalira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Weekwate ekizigo ekya Nyondo Glim bw'oba owulira oyagala okufuna ku lususu olulungi okugoba binnamakula mbalabe ne simanyi binnamakula oba byo tebikula tebikyusa linnya byeddira muziro gumu. N'olw'ensonga ezo munzikirize nsobola okubeera nga mberekereza tukwatagane mu updates endala ezigenda okuddako mubeere bulungi mweraba. Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya ze Nyondo Witini. Gankola ne Nyondo Glim. Tuli wano ku Nyondo Glim Beauty Spot. Nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya natural naye n'abagala okukola mu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami ewamu n'abaana. Products zonna zemulaba waneeno za Nyondo Glim. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, endagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala bagala okubanga ate mukola ku hips mwagala okubanga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Glim ez'enjawulo Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch. Mwana watu gwa batasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okubanga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli. Amanya gange nze Kibira Hassan
okuva mu Kibira Construction Company Limited. Tutunda amataka, tuzimba amayumba. Tuddaabiriza amayumba, renovation tugikola, tusima amazzi. Ffe aba Kibira Construction Company Limited tutunda amataka ag'ebyapa ag'endagaano ku makubo ag'enjawulo okugeza Hoima Road, Bombo Road, Masaka Road, Mityana Road. Ate tukiriza ne Kibanja Mpola. Osobola tukyalirako ku office zaffe ezisangibwa Senge wa Kiso. Oba tukubire ku masimu gaffe 0755 36 37 82. Ojje tugende maaso n'okwogeza ku business yonna gy'oba oleese mu office yaffe nga bwenzogeddeko waggulu. Tujja kwataganira wamu kubanga bye tukola tubikola nga biri mu kubogolokofu. Buli kimu ekigwa mu construction company tukikola. Bw'oba olina ky'oyagala okwebuuza era tukyalireko ffe ba Kibira tukubire buli kimu tusobola okukimala. Ntuusa omukisa okubabuuzaako nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.